Era nga dawalira. Kale singa yagezezaako ddala. Motoka mbadde ndeeta omusaabaze ng'agenda Kampala. Omwami najja napakinga motoka ne bavaamu abantu, omwami ne mutabani babiri. Motoka najja navaamu, najja nagula fuse, nagula boneti, najjamu najjako ebikondo ku gundi ku batule. Motoka netandiikiriza, n'atumya omusenyu, ne baleeta amazzi bagajja ku banka n'amatonto ne bayiwayiwayo, motoka egaanye okuzikiza. Poliisi eri wano. Fire brigade zikola mulimu ki? Poliisi yiyo, motoka yino wano. Motoka negira wano. Motoka y'amazzi namba nga mpya ne bagira ne bajja nga bava eyo gye bagijja nejja nga ekuba obugombe wano paka, naye kati emmotoka yabulidde yeetoola ekibuga kiramba, naye kati yabulidde luddawo emmotoka egira. Omuliro gwamaanyi. Yadde ofiiriddwa, naye obulamu kyekikulu, mwana wange. Kano akaana. Agala kabeeremuko. Nti bajje nze bantiisatiisa. Agamba ki omwana? Kagamba nsimulamu. Tuze ku poliisi okukola statement. Emotoka eyidde ne ba desk officers tebaliiwo. Yatambudde era nga dawalira. Kale singa yagezezaako ddala. Omuliro gwamaanyi. Yatambudde era nga dawalira. Kale singa yagezezaako ddala. Omuliro gwamaanyi.